kiki olifa tuwerabito? What is it that you cannot forget in your life? Era ani oyo eyakikutuusaako? Who is that one that made you go through that? Bangamba mujja wajja wange. Musumba, the simain chiche ndiko kubanga ono mwana gwe nina tawulira kati nali nfutawulira tayogera kati we nafuna omusajja gwe nafuna yali annimba. Yari akulimba atya? He was lying. How? Ngoli mwenzi kati we nafuna olubuto okuddamu mukubira essimu najijjako nga taddamu kkwata kati ne nkwata empeta ne ngiteeka ku lubuto ne ŋŋamba Mukama. Wabanga omwana ono njasobola omulabirira nyamba mbere nawe basiisobole kuba nono gwenina azamulabirira naye Mukama gw'oba osalawo kati nagenda okenca nga olubuto teruliimu nga luvuddemu. Don't mind, go back and sit. Sumba Mukama yebazi. Amen. Sumba nze ekizibu kye nnina sikitegeera nakitegeera kubanga buli mwaka teko kufuna accident. Buli mwaka teko kufuna accident. Each year you always get an accident. Musumba zendi mukadde mu church muno najja biri musamu ngati kyali wanseri. Eh. Mbadde mu banga lyonna lyonna mukusomoze bwo kuamani. Nenwana nasaba nnyo Mukama nga nakajabu kifo kino. Nga Mukama nsaba nyambe. Nkole nguleyo kamuruka. Musumba kamuruka nakagule nnaku ezo. Kankubye. Nikankutula omukono. Akamotoka. Kinnakula. Nenga akagulu oyagala nakagulu akagira kye nasabanga Mukama era mbadde tegeka tukulomuka kulomuze yagenda kudda kuba muzeye tuvudde wala kusinzira kubanga lye gambi kwenze ngenda kaleta ndete kyende senka wero obuki obujulizi musumba kankubye ewatali ewantu we wati ne kagenda pula wetti nga akala wetti wetti neke fura paka leke galise we kati ne kankwatire omukono wakati wansi ne kamenye ne gumenyeka kati musumba abana kusaidia abana. Abana abangi bayino neseko na abamu waliwo babiri wanubenze nabo baliwo babiri there two omuntu apa mubanga namugula kempalana nasoka mutegezanga bwali omurogo bwa murogalo wakola buli kimu buli kimu buli kimu nege kitu ekyo netata ya China gakijja kitulondola buki kulondosa lesimayi kiche tugenda kikolera. Tumai kiche mugenda kikolera. You don't know how you go out. Arena kijja kugwa but it will come. Kulira mazima kukine kyantu useko baganda abange bakedde ku makya ne bangamba kwa yasiki osabide banga deni ki neti tulaba mbeera bwe kola ki bwe vaawo nti ne bangamba tubatu kukyuse obaffe tuyite bali tukole tutya ne mbagamba nako we byabasawo bwe kuba kufanga kwe fa kwange kamfe bwe kuba kufa ku ofe if he's dying sija kudamba sawo nemusumba nyigirizibwa mpita mu mbeera mbi. Don't mind, go back and sit. Chicho lifatuwera bito. What is it that you cannot forget in your life? Nzeka Antono Farida. Ekizu uchendina. Omutima gutuka ekisera ne gukyemukirira. Okugenda okutuka ekironga ndi mukusesema. Okugenda okwajukiriza nga ngudde zanazana nga setegeera. A business jenkola yefa. Waliwo abaganda bange bangamba nti dadala ng'oli mukazi nnyo w'olifuna omusajja nze ndi kuwagoma si omulala n'agamba alimpa emitwalo kumi kale simanyi gye kiva kivaawa kubanga buli gye nfuna yagenda sawa eno nina ebbanja ennyumba ki n'ebizinesi yeefa ate sawa eno ennyumba bamanja simanyi kivaawa kubanga najja ko wano wa musumba nga njaka. Don't mind. Betul. Go and sit where you've been. Musumba Yesu yebazibu. Amen. Pastor nze obuzibu buli ku brother wange simanyi kye yaba. Abeerawa. Where does he stay? Abele mu kyale kabale. Jowa mulese. Namuletako wana emirundi ebiri naye pastor tebasobola tusabira. Brother wange anywe enjaga mubi wamala okunywa enjaga kuba mama. Brother wa kuba mama. Your brother hits mama muzala mukuba. The real mother, biological mother. Golongo okolachi. Where would you be? Pastor baba mazo kunywe njaga tubate tumusobola. Lwat aba wamanyi nyo. Does she turn to be a powerful man? Yabe
Yape bintu byona byo munyumba nebigwamu. Muganda wamwe. Your brother. Ye pastor. Abi yabibba byona byagwamu. He took everything. Ate wa malunywe njaganga akuba mama. And after taking the Tofa yogendo tuli. Don't mind, go and sit. Chicho lifatu wera bitu. What is it that you cannot forget in your life? Bitana mulondo Jessica nze kizibu kyendina pastor bintu bintambula omubiri gwonna ate ekyokubiri ndika ekyoyo kya rejection ekintu oba nkikoze oba sikikoze newenkola business newenkola omulimu ki gwonna gufa buli kintu kyenkwatako kyona kirina okufa n'omwana wange aliko omwoyo gwa rejection omwana wo tofa yogendo tuli. Don't mind, go and sit. What is it that you cannot forget in your life? Pastanza ekizibu kye nnina kyabaana bange buli okusoma we kutuuka babeera tebaagala kugenda kusoma. Abaana abo baba tebaagala kugenda kusomero. Tebaagala kugenda kusomero kati nabagambye kweri wiiki ewedde bakwate ensawo ng'ensawo tebazisobola zijjawo wansi kugenda kusomero. Tijolekeza nga tebasobola zijjawo wansi genda kusomera. Ngezitowa naye nga abasobola okusitula amazzi naki. Abasobola okusitula ekintu ekizito osinga ensawo. Ne wakwata ku nsawo egaana. Ng'eganirawo. Wansi. Abaana babiri abalenzi abalala bawala. Baliwa. Where are they? Omu uno naye abalala basigadde. Basigadde ewaka. Tofa yogenda otuwe. Don't mind, go and sit. Chicho lifatu wera bitu. What is it that you cannot forget in your life? Ekirala ki? What else? Ekirala nze ekinnondo. Nfuna sente, neewola sente mu looni, omwoyo gw'amabanja guliko, n'ekirala ne wenzikozesa sirina kye nfunamu. Tolina ky'ofunamu. There is nothing you benefit from them. Tofa yogenda otuule. Don't mind, go and sit. Musumba Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Amannya gange nze Nashibuka Janati. Musumba nnyina ekizibu. Kera kumacha nga nyina ebintu ebinsaze sirina mirembe buli we ngenda okukola ntuukayo ku mulimu nga ndwala omutwe nga kunuma ne musumba mbadde njagala kunsabirako kubanga sirina mirembe olowooza kivaawa. Where do you think it comes from? Tomanyi. You don't know. Don't mind. Go back and sit. What is it that you cannot forget in your life? Amen. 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 Ato wange gwe nina omulala mulalu n'ababbi banyingira buli lunaku nsuba kyekindeese wano simanyi kiki kituluma. Tofa yogenda otuule. Don't mind, go back and sit where you've been. Musumba Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Amannya gange nze Sharon. Nze ekindeese wano mbadde mufumbe w'omusajja ne nakomawo k'ewaka nga ndi mulwadde enkeera omusajja nanziriza keesi ewaka. Bwe namugamba nga nzeeyo k'ewange ndabira kiriyo nga ngamba togendayo olwazeeyo nasanzeemu kateni mpya nga wanayiba bangamba mulimu mukazi mulala. Maama wange wendi apangisa lumuzi bbiri kati ninga nyigiriza maama binakabeera ngamba mbu natomera anjogerera kale era bubinga maama ayogera bingi bingi naye simanyi ate amu bangamba nga nakafumbirwa nti maama wange yagamba ne bwe ntambula ntya yatuukirira nga nkomyewo ewaka. Musumba simanyi kibwe kiba simanyi oba kituufu oba si kituufu njagala mmanya kituufu ejo omusajja yanangidde bingi naŋŋamba tagala kusaba nakulabirira mwana we era ye amwegaanye kimusamu n'ekyo ekindeese. Don't mind, young lady, go and sit. Chicho lifatu wera bitu. What is it that you cannot forget in your life? Manya gange nze nakakandi nsumba obuzibu obundeese wano nina bba wange maze naye emyaka abiri naye buli kyakola kyekifa buli kyagezaako okukwatako kyekifa tutereramu akaseera katono embeera n'ebambi tuzimbye ku nju
netumala netuzitunda poloti netutunda kati sawe no wenjogerera avuga motoka za kampuni na yeye yefa buli lwagenda okuvuga buli mwezi eyiye yefa kati omchai na yatuse no mugamba nti mune bibyombi koye ayagala mugoba tugezezzaako mubasumba uwane tusabirwa na ye msumba embeera eganye nembeera n'abaana babiri nabo buli kiseera emitwe gibeera gibaluma nze musumba ne mpulira nga mbikoye nobbikoowa kuba mpulira sina mirembe nafumbirwa nga nkyali muwala nakati naye mpulira nga embeera ngikoye kuba omusajja buli kiseera ye buli mulimu gwakwatako bwe gubaamu ebizibu yabeerako mu magye yali muwamagye n'agenda e Somalia nagende Congo naye abanja sente nazo baazi mu machoka nga banna abalala baafuna kati musumba kwe kujjaano nga njagalo nnyambe tulabo baana abawooka enjawulo kuba musumba n'enju gye twalimu emabega awo twagitunda kati twagivaamu tupangisa ngate nga gaali maka What is it that you cannot forget in your life? And who is that one that made you go through that? Bangamba mujja wajja wange. Tosubwa program yo. Chicho olifate werabidde. Wano ku ABS Television. Okuva ku Monday. Baka ku Lwokusatu. Sawa nya ezekiro.